lifestyle. On a practice that you want mazike. Muganda ngori. Ndeni sa mugamba jasem. Obla mugamba si. Wey agara. Mukulike ante. Ente weli. Okay. Ani ajiba wade. Omusajja ni nakasongola omwami bamuyita bujingo. Okay. Yatu wade ente. Okay. Yabude kuchi. Yabude kuba nti omwana yamusanyusa nnyo, yasoma bulungi, atayimba bulungi naga akamwe kirabo kyente. Okay. Yes. Kakati president edenga ngatwagere maso. Esonga za kanono nyo. Esonga ya Francis tubule kutobozi yo. Lwachi watabaka no mujako omwana. Waliwo bilaye byayito bigenda bulungi neyo tubwo sagala genda onyo. Kanono nyo naye mzee tubulire muko. Kubanga abantu bali bebuza. Omusajja nga bavudde wala muvudde wala ne mwetanga mudachi kanono nyo kyagaana mwale mwekukanya. Waliwo byali bitatambula bulungi ekyo ino okumanya sagala kudda mu ebyo okubijjayo. Okay. Ono vuka ye edi ekina sikola bulungi nyo nga bosagala. Kitambula bulungi kitambula bulungi. Okay. Nena ensonga ya listi emabega kawo. Abakuta kulisaza ekyoko kyogera kosi. Omukulu bebe kulu yanteeka ku listi y'abayimbi ab'amaanyi. Ekiraga nti omwaka ogwo nagunyweza n'amaanyi. Okay. Yes. Era nali musanyufu nnyo yakola bulungi. Wanandika management okumanejinga omuyimbi ali ludawa. Omuyimbi wange wali niwe olwaleero teyasobodde kujja. Osuubira okudda wa kalifa. Kalifa kyali wange tubeera tuyimbayimbamu awo naye ennaku zino mbeera bize nyina ebyokola bingi nnyo. Ade omanaje omwana direct. Omanaje omwana direct. Leda sebo. Kale tuweza nyo sebo. Kale. Kwe abanda wa luna mwe wale kupagira. Mwagere mwagere first kid Uganda. Mwe wale kuja kusoya spicy dana. Nyo mutabazi Paulo. Oye fresh daddy. Oye fresh daddy msaja mzibu nyo. Nenga wato wabande. Aruyo wende kusoka zo mwana. Nenye vya fabio. Nazewa soe mwane uchari wano. Nyo spicy dana.